okwagala okubazaamu amaanyi Shadir Musa ne tiimu yonna nga bwetambula. Nenjaga tusooke twebaze ba boxers abayambeko ku sparring sessions because boxer nga Nkobeza, boxer nga Kibira Owen, nono mukyala Edith mutuufu muli bazira nnyo ate nze side yange ndaba ate nga mukoze na nnyo n'okusinga bana bakwalifyinga because mulaze nti temulina mutima mubi, mulaze nti mwagaliza banamu bakole bulungi nnyo because omuntu omutima omubi yandibadde ajja kati nga Nkobeza alina amaanyi mangi n'amenya omukono gwa Shadir ogwa Ssemuju namuzanya kifiiriza naye kati era Shadir Musa ne Ssemuju mutuufu mwetaaga okuba nga abantu bano mu taimu yammwe mubabanga musobola okuba nga muba appreciatinga because omuntu ajja n'akubeera omukole mwenna ng'akwagaliza osucceeding ate oyo omuntu asobola okusinga n'abantu abalala bonna yes professional world sparring partner bamusasula era ne champion Nyakana yagenda ebirija mungagenze nga sparring partner nga bamusasula obusafuzi that was his first stroke. So kyekimu ne ba boxers bano mwebala omutima ogw'omulungi nabe tugenda kubalekera nga federation era federation egenda bawayo akasiimo because mbutuufu mukoze bulungi nnyo because omutandi badde olusiba tebandifunya ate training ennungi kalojja kwesanga ng'omudaali gwa Shadir si gugoweka ng'omuntu nga n'Ekibira Owen naye akoze eki abadde ayinamu participation okitegedde era omuntu gweyo tomwerabiranga kale ne wabaako kino kitambula bulungi you don't forget such people ekimu ne Catherine omudaali gw'ogenda okuwangula oyo omukyala naye osanga ayinako akoze eki kayongeddeko so esuri gye tulina okuba nayo ey'obumu nga tutambula ffenna kyamukisa mubi nti wawaddewo covid obutafuna delegation nene nnyo egenda mu mpaka zino naye sigala tulina obusobozi nga federation neno tiimu y'abasparing naye mwandigeze nga mugenze kulabako obulabe nga tulina capacity bafunding ne mugenda obugenzi okukola ki okuwakinga game zino because mutadde mu time yammwe mwerekereza emirimu gyammwe ne mujja okuba nga mubeera mu kampu eno so tujja kwongera okuba appreciatinga maybe then from there mugende mu games. So all good. Ekisobola okuyitamu kye tujja okukola ki kye tujja okugenda nakyo bwe muba mutuuse Japan kye mbakubiriza is kubeera extremely cautious kwongeramu extra training because now gye tugenda tusembera ku nnaku kwa Kirihanda n'amagezi agalina alinawo gagenda okukoma kati n'amagezi agamulandi galina gagenda okukola ki okukoma kati otandika okusigala nga bokisa odigwe nga bokisa kulunga gwomanyi kyokola ki kyonoonya mweno competition. Mulina okumanya this competition nanziri happens only once in 4 years. Nti guno emyaka guno gye tugenda ng'otagukozesa bulungi nnyo kati olina okulinda emyaka emirala emeka enda ye tuba ogukozesa obulungi you can enlighten your chances noba nga osobola okufuuka something big in this country also worldwide. So that is the situation wetu webadde tugenda kweyongera okwogera nga twogera ne government ku nsonga ya ssente zammwe. Meetings very soon. Mutufu kyandibadde beta muzino ennaku etaano tiimu nga tanaba kusitula kugenda at least nga musobola okufuna ki facilitation oyo naye nevertheless mugumye nga baboxers ne musigala mu training eno ne muta giving up waliwo times ezimu nga mayanja nkubira esinagaba ko kibaga kusulawo tawulo olw'embeera pressure gye balina mu maka gaabwe naye nga navuddeyo tentatively mayanja nti obayambeko bacoach okubanga bafunayo at least ka allowance akatinitini nga wetuyindiza government okukola ki okutuuka baleme okubanga basulawo tawul ne baboxers nabo tujja bafunira at least ngira nga mugula toothpaste mpolampola nga bwe muyinda kampu okukola ki okuggwa innovation gyenina nti I think in the next 5 days lwetusuubira okuba nga tuwindinga up kampu eno then mubenga mpuvadinga okugenda mu assignment eddako. Nze ku lwange nina essuubi ly'amaanyi nnyo nti tugenda kukola bulungi because kati baboxers abasinga muzanye nabo Nanziri obadde exposed, Shadir obadde exposed, Ssemuju nava to Africa, so ndaba nga tulina chances singa Katonda n'abantu yamwe tutafuna bukosefu bwonna bwonna ne tuyongera okutraininga ne tusobola ne Katonda n'atuteeramu omukisa higher chances tusobola okuba nga tuperforminga
Chimanyi nti mulina ne ttiimu ey'amaanyi ennyo. Coach Lihanda is experienced coach, Coach Mulandi, Coach Hussein, abaana abasobodde okutambula ne ttiimu era joka batuwa kyonna ekisoboka okubanga tukola bulungi. Ku side yange kwa federation tunataka kufuna executive position about it. Tujja kutuula later on ne executive tulabe engeri y'okwawardingamu abaana abawangudde baboxers baffe. Naye kunze nga nze promisinga sometime back na promising, I think was it at 1 million? Yeah, million. For which games? All African games. Yeah. No, this time around tugenda kwongeramuko because these are Olympic games. Kwatala kubazaamu amaanyi. Omuntu naye agenda okuwangula gold medal. Tugenda mu obukadde busatu. Anawangula gold medal. That means between now and July, as well as August, omuntu anajja ne gold medal asanga obukadde busatu nga bukoze ki? Awumulinze. Omuntu agenda okuwangula silver medal. Wali busatu? Wali busatu bubiri kamu. Wali busatu bubiri kamu. Nenga tusooka okwongerako bubeere butaano. Anawangula gold medal agenda kufuna butaano. Omuntu yenna agenda okuwangula gold medal. Pocket eyange nga president ngenda muwa 5 million shillings. Omuntu agenda okuwangula silver agenda kufuna million 3. Omuntu agenda okuwangula bronze tumwemeka emu wabiri agenda kufuna million 1. So kitegeeza nti Shadil million 5 zikulinze, Semujju million 5 zikulinze, budget 15 million. 15 million zengenda zikwata Zinkwase. President. It's a one off. Nayo ne suggestion. Yes. Nga tetunaba kutuuka ku medal yonna. Yeah. There is a barrier that needs to be broken. Yeah, yeah. Ani asooka okutuwa first Olympic victory. Fight yeso asooka wangula fight yeso since 2004. Tetulinayo victory. Okay. Anasooka okuwangula fight esooka afuna million 1. Asooka okuwangula fight esooka yafuna ki? Million 1. Awangula omudaali gold 5 million. Awangula silver million 3. Awangula bronze million 2. Naye awangula fight esooka million 1. Era katisana timuna kyemwekwasa atalina senza shopping zimala bwewangula bwanguzi ki fight esooka. Western Union. Yes, so Western Union is a big issue. So ejo just nchikoze nganze side yanga president naye tugenda kuddamu tuwe executive. Executive naye nga federation so okuteekawo ki package endala kirabe kyanega kati nga federation anawangwa tugenda kukola ki mwakino na kino. So n'olwekyo ekyo tujja kitula mu executive tukisalewo tusobola okugamba nti anawangwa tunamuwa ekyapa ky'ettaka tugenda mu Jomayi ne tugula plot y'ettaka tujja omuntu anabakoze ki n'abawangudde. So tujja kutula ne team tuteese ku ekyo tufune position entuufu. Naye bino byo bimaze okukola ki okusalibwawo kati kiri gye muli okuteekawo show ennungi nga tusobola okuba nga tuwangula. Naye temuli ku pressure, temulowooza nti muli ku pressure yonna musigale nga muli bampisa, temuteekawo gap wakati waffe nammwe. Right? Omuntu yenna ekirungi kyakuleetera. Shadi tulina kyofiirwa nogamba president nsanze mwami James angamba kino ng'obadde olowooza otya. Nze kyemba nkugambye bwe kibanga si kirungi n'okola ki otakitwala kibanga kirungi n'okola ki because kati embeera ebaddewo odiwoti olaba ku TV Shadi yali wano radio ali waliyo kitegeera nga tuteekawo embeera etitaka kukola ki kuba ne bwandingambye okitegeera ne bwe nandiganye osobola okukola ki okugenda still naye bw'oba otugambye n'ogambako baligo tubeera tiimu so kinja obakubiriza munaba mugenze musigale nga muli tiimu make sure temu contracting a COVID. Bwemugenda mufede kali wojja okuba captain wa team olina okukuuma team eno. Omu yenna wafunya COVID, you'll be in trouble. You get the point? So it's not over until games nga zikoze eki nga ziwedde. Anything can happen. Anything can happen. So nga bw'okuuma boxers era bw'otumya ne coach bw'abatunuulira mpaka mission yaffe ekole ki
bwemala okuggwa tudde ku meeza irrespective of the results tugambe kati kyekiddako nga tuli tiimu kuba kati abantu abasinga bakusuusuuta ssaawa zino naye olympics olunaggwa nga bakolaki nga biwedde nga bakuta era nga olina kudda eno waffe kuki federation era kyolaba ababoxers abasinga n'ababizanya emyaka 10 egiwedde bwezimala obakwatira bakoma bajja kuki federation bana abantu banabona bazze kati bazze because gino emyezi ebiri egikola ki egirya naye bwegimala okugwa mukakasa semujju ne bwogenda ku pro era ojja kutuuka ofune holiday era ojja kudda kuki federation era ndala ne mukwano gona ono Sulaiman era bwamala okuzeera baanajja kuki so at the end of the day you will come back to the federation so beera sharp manya nti bano bazzeera wakuba ndi kino bwekiba tekiri basobola obutakola ki obutabeera katikanga kokisekanja kwabadde namo all this time tena kyamani kyafuna kati ono ye muntu ogwokoze eki gwotandikirako okubala abalala bazze wano bajja kujja wano nanziri watabu nemezi ebiri omala okugwa bwegiti ojja kukoma wano era nga olina kudda kuki ku nkondo wano so nolwekyo tusigale nga tuli team ate nga tusharing ideas awali obunaku tuterezeewo as a team awali opportunities tuzisharing ffenna as a team tubeere in touch tubeere in communication katonda naye atuteremu obwangu n'emikisa tusobola okuba nga tufuna kyetwagala ffenna so n'obugambo obwo gwetwagenda kuyingira ngamba kontimulandi ate nedda sebo kisibo kiri bekana bolokola ki kayo wabwamwenya balowooza ati naye tukolemu ne mando style Sorosoro. ekisorosoro eyo tugikole ffenna ina okuzamu energy nawoze tweyo mando style Okay. Nakamando. Akamando. badde ne president w'ebikonde alina byasuubiza oyinza kyogerako kyekisuubizo ekiteekeddwawo kirina pressure gye kikuteekako ku nsonga ezetu waffe mwanja yayogeddeko ya sente ezo zitekisobola kunteeka ku pressure kubanga nvudde mabega nga mmanyi kyenkola era nga mmanyi n'okumala obwanguzi era ye kyalina okukola sente zaziteeke buteesi busibu kubanga ye fight esooka nina ogiwangula enkambi eri etya sofa ennaku ntono nnaku nga ttaano ze zibulayo musembule sofa enkambi terina buzibu era nebaza katonda olw'omukisa okugenda mu olimpiki era tubaddeka traininga bulungi tewali buzibu bwonna David Semuji kavumeemu kwe tuyinza okugamba nti alina experience aliko mu Commonwealth experience eyo gyogerako kira mugenda maaso egenda kweyimirira etya experience ejja kunyamba nnyo kubanga baddeko mu Africa nenganga ku basajja ab'enjawulo ate abamu batraininga mu bifo eby'enjawulo ne mu nsi ez'enjawulo nesobola okubategeera ate ne Senegal gye nali gamba bingi nnyo byenzize nga nkyusaamu olaba nti no situwa omutindo gwange era nga mmanyi nga Mukama ali nange nina okuwangula nabye tinomenya likodi ya Bisi Mugabe. Engeri gyetugenda mu mpaka za Olympics tweteeseteese nti ennaku esigaddeyo ettaano nga tetunaba kusimbula nti tusobodde okubeera mu weights zaffe n'okusobola okutereeza ensobi ze twakola luli mu qualifiers ze Senegal era nga tusuubira nti gye tugenda tujja buwanguzi bwokka bwe bugenda okuvaayo ku nteekateeka ennungi gye tukoze ki gye tufunye waneero nakyalazi n'ennaku ettaano esigaddeyo tubeeranga abali ku final touches eza training ya waneeno okumanyira weather yaffe kati zino ennaku etaano tuba tukyusaamuko ku ssaawa za Uganda n'essaawa ze tugenda okubeerako etati
luli training otadde tugikola ku makya ennyo n'essaawa wonya n'olweggulo kati tuba tukyusizaamu okusobola okwasaganya essaawa ziri eri ezeeri era nga nsuubira nti we tunaatuukeyo tekijja tuyisa bulungi. Nanziri pulezidenti alina ensimbi z'abasuubiza ayinza zoogerako kiina kyekiyinza okupushingamu. Sente pulezidenti zatusuubiza zituwadde kuba wabalanga tugenza tutusali mufait tuba tugenda waayo kyonna ekisoboka yadde era tutuni mudaali gwe tusinga okwagala kuba gwe gugenda okyusa buli kimu naye nezo sente zinenge gye zitwongeramu amaanyi okuba nti kati tufunye ekintu kiri part of kibeera nakyo kitumotivatinga okwongeramu ki amaanyi era nga ezo sente zatusuubiza tugenda kuzifuna era nga tujja kwongereza ku kyonna kyonna kye tunaaba tufunye okuva eri.